tusiibye waka emagere n'essuubi nga tunyigako ku bigere. Oluvannyuma lwa wiiki ennamba nga Bobi Wine ali mu kutambula ne Barbie Kyagulanyi Munangate mu bitundu eby'enjawulo mu kampeyini, bannange obukoowu bubadde bw'amaanyimuko katonotono wano. Bakira obwedda Ssuubi nga yali Munangate okubeera nga akola ku maama kamasaaji awo katono nnyo, kw'ossa ate Bobi Wine abadde Munangate n'obubaka bw'abadde akakasa. Bakira obwedda nga bw'ayimbayimbamuko bali waka bye okubeera nga nkutuusaako wali Munangate emagere ku sayidi y'emu, kw'ossa ate ne King Saha atuuse wali Munangate ku Airtel n'asooka n'abakubamuko wali. Kibadde kikambwe nnyo. Kaakati nno kansuke nkutegeeze nti nno kasita obeera nga tonaba kusubscribinga osubscribinge, kw'ossa ate n'okulayikinga vidiyo. Bampita Jaminati, nsinzira ku Jaminati Yugi. Kaakati nno munnange nga bwe nkutandisizza nti actually wiiki eno Munangate eri mu kufundikira. Mu kaseera kano kenkoyedde Munangate kenkoyeddemu vidiyo eno. Barbie Kyagulanyi abadde atambula ne bbaawe Bobi Wine Munangate mulaale, era nga munnange obukoowu asazeewo okubeera ng'awummulamuko wali katono nnyo. Ssuubi yabadde Munangate ng'ali mukola kamasaagi awo. Bakira obwedda nga omukulu Munangate Bobi Wine abadde n'obubaka, omanyi ekivulu kya muganda we Mickey Wine Munangate ekigenda okubeera ku Serena. By the way abadde ali mu kakasa wali ng'amuwa drop era nga naye agenda kubeerayo Munangate ku Serena. Olwaffe olunaku leero lubadde lwa just kale era tusiibye waka emagere n'essuubi nga tunyigako ku bigere. Anaye ze Mickey wange sisobola kumufiisa era leero nja kubayo ku Serena. Kampeyini wadde zibadde zituleega naye leero katugendeko muraga olw'eggulu twesange ku Serena. Mwena abantu baffe tubayise ku Serena ne meya bali mwezo nkuyise ku Serena. Bwe wamala dda. Wabula bannange Ssuubi ndowooza omulengedde, nkugambye abadde bize bitya wali. Oh my God. Munnange basobodde Munangate okutwaliriza akadde kaabwe. Kakati ku sayidi y'emu nga nkongeddeyoko King Saha abaddekoko leero wali Munangate ku Airtel. Wali akamwanyi ho mu freestyle bibadde bitya, banyumiddwa nnyo nga boogezako okulaba akatambi ako.
Bakyali bange amazima nze njagala nnyo abantu abanjagala. Era nga n'abantu ab'enjawulo munnange ate beeyongedde okubeera nga bagula tiketi. Yamaani bakyali bange ab'ekigungu, abaana b'ekigungu bali Contention nju tebazinoonya tiketi zaabwe zino ziraba. Banoonya tiketi zaabwe za kakadde era confirmed tuli nabo 21 November tugenda kuba Lugogo Cricket Oval. Showtime. Yamaani. Respect. Kiba kirungi n'okugira ng'obudde bukyali. King Saha ekivule kye kigenda kubeera wali munnange ate Lugogo esayidi nga bwogezako okulaba ku bumu obutambi obadde munnange ate bukote akati ku mukutu ogwa TikTok. Ye mwana mulenzi munnange ate King Saha bwenti bwenkoze gwe kasitobeera ng'osubscribinze ebisigadde byonna munnange ate bitwekere tujja kubeera nga tukuwa update kasitobeera ng'osubscribinze.